Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumwebaza nnyini buyinza atusobosezza okuyimirizaawo salaatul asiri nga tugiyimirizaawo mu kibinja. Tegabeera magezi mwattu, waliwo beeyiseeko abamu bali ku haramaini ebbiri, ey'e Madiina ne Makka. Tafaayo gwe Katonda okukuwa n'obeera ng'oyimirizaawo esswala, kyebaze. Tekifunwa, akiwa oyo gw'aba ayagadde. Waliwo b'oyitako nga bali kumpi n'omuzikiti tebabifaako, naye ng'ate ekiseera kijja kutuuka baagala okusaalirwa, baagala bafudde abantu baabwe babasaalire, naye bwe mwagala okusaalira tasaala. Tokakatikanga kuswala ku muntu atasaala. N'olwekyo tukyebaza Omutonzi. Bw'obanga omaze okusaala, otuulangako wano n'oleetako ku istigfar, n'oleetako ku tasbih. Eno ensi tetugenda kugimalayo, ne bwe baba bakutenda. Ate ebizibu togenda kubimalayo, wabisangawo, ogenda birekawo. Singa twali bakubimalayo, bano abakafuga emyaka 40 byandibadde biweddeyo. Tebabimalangayo. Sente bazirina, emmundu bazirina, abajasi babalina, biganye. Bye babagamba luli nga bakuba kampeyini kati byabaggwako, era baagala omukulembeze alonderwe mu paalamenti, kuba bye babagamba byabaggwako dda. Kakati gwe ogamba omaleyo ebibyo, omale okusaala, otambule ogende nga naye astagfirullah togirina. Nga tulabye obutamanya ate nga kibi. Nabbi Nuuhu yagambanga abantu be, wulira bwe yabagamba: wa ya qaumi istagfiru rabbakum, abanga abantu b'ekibiina kyange, mwegayirire Allah ow'ekitiibwa, innahu kaana gaffaara, Allah musonyiyi. Naye yabagamba okuleeta istigfaari. Wulira bye yabagamba: yurusili samaa alaikum midrara, agenda kubatonnyeseza enkuba ey'omuddiriŋŋanwa, wayumudidikum bi amwali wa banin, abawe omudidi gw'ensimbi. Lafuzi yakozesa, abantu batera nnyo okukozesa omudidi. Katonda yawa omusajja oyo omudidi gw'ensimbi, temubawulirayo. Wayumudidikum bi amwali wa bani, abawe omudidi gw'ensimbi, abawe n'abaana. Waliwo agenda mu kibuga okunoonya endagala, bonna goola ebatwala yaki. Naye Nuhu abagamba muleete istigfar, naye bagamba tebasaala. Wayumudidikum bi amwali wa banin, abawe omudidi gw'ensimbi, abawe n'abaana. Wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhar, agenda kubateerawo amalimiro, era mu malimiro ateekemu emigga. Omuntu ava wano naga nti anoonya ssente, kale mubireka wano. Naye Nuuhu bagamba tebasaala, naye gwe osaala. Zino eswala zosaala tusaala za bannabbi. Zino eswala ezo zezitufuula khaira umma, ekibiina ekisinga. Zino eswala, era zino eswala zezigenda okutulaga Nabbi Muhammadi. Zino eswala, naye bali baali tebasaala, naye Katonda abagambe agenda kubawa ssente n'abaana, naye nogana okuleeta ku istigfaru. Kayi no waliwo asaalidde ku dduuka, owaayo ejjama eyimiddewo, ejjama eyimiddewo, bukasitoma wange bibino ebiseera byajjiramu andeetera ku ssente, ye bwe ngisaalira wano tetuuka, naga kansaalireko wano mu dduuka. N'asaalira mu dduuka, aba yakatola Allahu akbaru, ng'awulira akonkona, alabika yooyo oyo yazze, naye bwe ngivaamu waliwo gwensaaza, tewali. Owaye obadde ogamba ki muzeeyi, olina ku kyenji? Assalamu alaikum. Yamutunuulira nga tamala esswala agivuddeko, alowooza oli aleese ssente, sente tazifunye, ate neswala agivuddemu. Eduniya bwetyo besala abantu nakhira. Naye kanoga nti kiki bannange, mwembalayirira tugenda mwena bwembalaba wano muli bapya, ate nze gwe muyite omupya, ate nga mmwe bapya, kuba wano bendabawo ndabawo Haji Haruna gwe tumanyiganye naye. Mwenna bwembalaba wano muli bapya abamu, naye nze gwe muyite omupya, ate nga mmwe bapya. Waliwo abantu batambula dda. Tuulangako wano owole Katonda eddakiika aga muleete istighfaru. Subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah. Naye omuntu bw'ogaana okubireeta, onoobireeta ddi? Ng'ofudde, ng'okyalina akaseera akabyatula? Tuulako wano, tetugenda. Wallahi eyo gyemulaba tugenda gimala kumbalayirira, abandi gimazeeko abo amataka bagatutte, sente bazikuŋŋanyiza, naye bamuziika mu fuuti 6, fuuti 7. Olwaleero takyasobola kulya kiro ya muceere ne kiro y'ennyama, naye ali bubi. Tuulangako wano oleete ku astagfirullah. Naye Nuhu n'agamba abantu abo, gwolowooza Mungu alimba? Lwakuba obuzibu bwetulina tetukakasa. Kale ebyo ebigambo bya Katonda, Katonda okutunyumiza kubali amakulu, noono anaazireeta Mungu ajja mumalira biri anaaleeta, kuba bali baali tebasaala. Bali yabagamba kuleeta istigfaaru kyokka nga tebasaala. Ekyali kibakakatako kukkiriza nabbi nakuva ku masanamu, khalas. Naye gwe osaala, osaala, naye ne bagaleeta ku istigfaaru noga nti ah, siina budde. Obudde onoobufuna mu ntaana. Tuneebakayo bbanga ki? Ebbanga lye tuneebaka mu ntaana. Waliwo eyali ayitibwa muzeeyi lw'embaawo, oba akyaliwo? Haji Haruna akyaliwo? Kati nno muŋŋambe ndi mupya. Allah, eduniya eno ebyokuyiga bingi bingi eri omuntu alina amagezi. Badhawil uquli salim, abalina amagezi, oziise abali wansi w'emyaka gyo, oziise abali waggulu w'emyaka gyo, oziise be muli mu myaka egimu. Olagawa? Leeta ku istigfar, tuulako wano, leeta ku subhanallah. Ono bireeta ddi mu ntaana? Wali abebase mu ntaana emyaka gyolina nga gyolina, era bebakulabako balabira ne bagamba lwe bazaala gundi, olwe baziika gundi. Tuulako wano oleete ku subhanallah, wulize ku bigambo bya Mungu. Musiraamu obeeranga awo n'ogamba nti Allah ow'ekitiibwa muwe essaawa mmeka olunaku, saawa mmeka? Kyova olaba nti okugamba banobaga bali bali bemulaba bali, singa baalina bino ebyaffe bandisuze mu masinzizo. Bali bemulaba bali apaakinga emmotoka ku kyaki essaawa 2 n'avaawo essaawa 9, naye nga talina, ate n'amala n'awaayo ekirabo, ate nga tayinza kuva mu ntebe nga kabona ayogera. Olwaleero ajjako n'essimu n'ogikuba nga teriiko, n'omugazi essimu nagikuba, eh, kabona yabadde ayogera nga tetukyakwata masimu. Naye kuki? Naye kati ono ali ku bigambo abo bemulaba abo, singa balina ebyaffe. Allah, kale ebigambo byabwe balina ebigambo tebiriimu namakulu, tebiriimu, tebabirina. Ebigambo babeera awo nabaga abange musiriikirire tulabe ono kyatugamba bannange. Awo Yokaana bwe yali mu kkanisa ng'atudde ng'anyumya ne abakabona banne, ne wajja abakyala nga baali basimbye layini, n'alaba mu bakyala abo gwe yeegomba, naye abakyala baali mu bwangu, n'agamba kangumiikirize, bwe ndi mulaba ndi mugamba kye njagala, nammwe mbasaba mugumiikirize. Ebigambo byabwe. Naye gwe omuntu wa Nabbi Muhammadi, Allah Mungu yatuwa Katonda okugamba idh tabarraa alladhina tubiu min alladhina ttabau, mu kiseera bwe bagenda okwesambira nga bakabona beesamba endiga, bazesamba ddi? Waraau ladhabu, nga bamaze okulaba ku muliro. Watakattaat bihim l asbab, ensonga ezaali zibagatta nga zimaze okukutukawo. Waqala alladhina ttabau, endiga zigenda kugamba Allah, lau anna lana karra, Allah tuweeyo akadde, fanatabarrau minhum, naffe tubeesambe, kama tabarrau minna, nga nawe batwesambye. Abantu abo twabawa ekitiibwa, twabawa ebitiibwa. Gwe ku myaka gy'oliko njagala ombule, wali olabyeko faaza ng'ayingira mu katale okugula ekintu? Gwe agenze kugula nnyama oba ttooke, bimusanga eri Allah. Kadhalika yurihim llahu amalahum khasaratin alaihi, nabwe kityo Allah agenda balaga okufaafaaganibwa kw'emirimu gyabwe bakola emirimu abo. Wama hum bikharijina min annaari, tebagenda kuva mu muliro. Era bw'ogenda mu kayumba kaabwe akalimu Mariya, afukamira n'asaba byayagala. Bw'amala okusaba n'ateekawo baasa erimu 100,000, n'atambula n'agenda ne munne najjo. Olwo tayinza kutwala kya munne, naye ateekawo kiki? Naye bubokisi bumeka obuli mu muzikiti obuliko enjegere? Bumeka? Ye ne bakateekaawo nga tekuliiko njegere, ayinza okulema okukasitula. Mutunuulire Allah, tulabye tuulangako wano, tumusaba ssa ebyengera n'emirembe ku Nabbi Muhammadi eyatuleetera ekyengera ky'Obusiraamu, ekyengera ekirungi kyekyobugagga kye tulina ku mwaliro gw'ensi eno, era kye tugenda nakyo. Era ne boofa babuuza Omusiraamu oyo obusiraamu bwe buli butya, nti abadde ayagala obusiraamu, abadde abukolerera siraamu. Era kyewanditudde nakyawo neweenyumiikiriza nakyo eri Allah, gwani okubeera kino? Gwe nange wakisaba ani? Ani gwe wakisaba? Tunuulira ate akibeera nga ye yakuza Nabbi Muhammadi, Abu Twalibi n'amugaadinga naweza emyaka 12, amutwala ayiga okusuubula, alowooza byaliko. Bukhaira n'amulaba nga ekisiikirize kimutambulirako, n'agamba alabika y'ono nabbi ow'enkomerero gwe bagamba. N'amugamba, ntegeseewo wano ekijjulo, mujje tulye, mujje tulye ekijjulo kino. Omuvubuka eyali ayita n'amugamba, Bukhaira, nga totera kutereka kijjulo, leero ate ki? N'agamba, nnina kye nnoonya. Teri muntu asinga kumanya Nabbi Muhammadi nga Bayahudi, bamutegeera, bamumanyi bulungi nga bwe bamanyi abaana baabwe. Era bwe bamala okulya omusosolooti n'abuuza, n'agamba Abu Talibi, mpaako ku mwana ono n'amugamba, n'agasiwala, n'amuzzaako wabbali, owaayi gwani? Nze Muhammadi. Ono ye taatawo? Nti taata wange yafa, ate maama wo naye. Oviira wa? Nviira mu Hijaazi. Ozikiriza okukubikkulako mu mugongo? N'abikkula, amaaso gasookera ku mpira. N'amugamba ddayo. Najja ewali Abu Twalibi, mulagawa? Tugenda Shami. Kukola ki? Kusuubula. N'omwana ono bw'omubuusa wano e Basra togenda kumuzza, bajja kumutta. Amagezi gembawa, mukome wano muddeyo. Abu Twalibi yakoma Basra mu Iraq. Bagamba ne maini teyagiyitamu olw'okutya, paka lwe yatuusa Nabbi Muhammadi teyaddayo mumutambuza. Era Nabbi okudda Eshami ng'akuze, amaze n'okuwasa, aweza emyaka 40, bamutuma Abu Twalibi waali. Amugamba taata gamba la ilaha kyagaana ekintu ekyo kyanyo nabbi Muhammad yanyolwa nnyo paka lwe yeegayirira Allah amukendeereze ku kibonerezo. Yamutangira nnyo n'agamba abanga Abakuraishi, omwana eddiini gyewaba gyazze nayo nga temujagala gisoma, musome ezammwe, naye simanyiiyo ddiini nga ntuufu nga nnungi nga ddiini ya Muhammadi. N'ebigambo bye yayogera babiwanika ku Kaaba. Naye gwe okubeera kino, tusaba Katonda abutukuumiremu ya Rabbi. Katonda ow'ekitiibwa agamba mu Qur'ani suratu Dhariyat, inna almuttaqina fi jannatin wa uyun, abatya Katonda balina ejjana ng'ekulukutirwamu emigga, mulimu ensulo. Abatya omutonzi Allah ayagala nnyo abamutya Allah omutonzi. Era bwe tutya Mungu ow'ekitiibwa, eno edduniya etufuukira kaserengeto. Kyova olaba Umar we yali agenda ejabi, yali agenda e Baitul Maqdas, basahaba ba Said bun Abi Saad bun Abi Waqqas bawamba omuzikiti ne bagamba abagundi Abayahudi babawe ekisumuzo ne bakigaanira, ne babagamba mugende muleete omukulembeze w'Obusiraamu. Ne bawandiika ebbaluwa, bawandiikira Amirul Mu'minina, tewange bagaanye okutuwa ekisumuluzo, jangu jangu gwe oba okikwata okirisiivinge. Amirul Mu'minina n'abiteekamu engatto n'avuga ensolo. Bw'avuga ensolo n'atuuka mu kitundu ekiyitibwa Jabiya, agenda okutunula ku kkanzu gy'ayambadde ng'eddugala. Kyava akuba ensolo wansi n'avaako n'abuuza omukulu w'ekitundu kino aluwa, nti yaani, nti ye gundi, mumundeetere. Ne bamuleeta. N'amugamba, mbadde nkusaba ondeetere essuuka ngyesibe booze ekkanzu yange, nnina olugendo lwe ŋŋendako. N'agenda n'aleeta essuuka ne booza essuuka, essuuka gundi ne booza ekkanzu, ekkanzu neekala, n'ayambala, ne baziina ne basaala. Bwe bamaliriza okusaala n'ababuulira ebigambo bino, n'abagamba, mbalaamira okutya Katonda, bwe munaatya Katonda agenda kubamalira ebintu byammwe. N'abagamba mulongoose bye mukola eyo ng'abantu tebabalaba, Allah ajja balongooseza ebyo abantu bye balabako. N'abagamba bwe muneekubira ku mirimu gy'edduniya ne mukola emirimu gya dduniya, Allah agenda balongooseza eby'edduniya nga mukoze emirimu gya akhira. N'atambula n'agenda e Baitul Maqdas, basimbye layini bamulindiridde, yabayitako nga tebamumanyi. Abange, yali ayambadde atya? N'agenda n'aggula omuzikiti n'asomesa ne bamaliriza. Bano balinda amirumini, nawe bagamulinda ki? Amiru yazze dda, temwamulabye. Yali afaanana atya? Wamu n'owekitiibwa nabbi waffe Muhammadi, bwe wabanga omwagala ng'atudde mu baswaba nga tomumanyi, wabuuzanga mubuuze yaluwa, ne baga wuuyo. Naye kati olwaliro oyinza okubuuza omukulembeze omwaka omuzirembe gwe tuliko n'abula, ababeera mu esi abula. Abo nno baali bakulembeze. Umar bun Abdul Aziz, Umar bun Abdul Aziz kawala ke kajja gyali ne kamugamba, taata nsaba kungulirayo olugoye lwa yidi lwe naasaliramu yidi. Umaru nga talina ssente. Umaru n'anoonya akasente, mukulembeze w'Obusiraamu Amirul Mu'miniina, n'agenda ku muntu amusasula omusaala twezala, n'amugamba, ku ssente zange zompa mbadde njagala ompeeyo ku musaala, omwezi bwe gunaggwako ogumaleyo. Twezala n'amugamba, Amiru Miniina, bw'otootuukeyo yafaayo tazifunye. N'agamba kawala ke, gumiikiriza ne tunaafuna ssente tunaggulira olugoye. Oyo Umar bun Abdul Aziz. Olwaleero tuli tutya? Olwaleero abakulembeze, era ye mukulembeze yatuula ku kituuti n'ayimirira n'abagamba, bannange mwanteeka obuvunaanyizibwa mu nsingo zange, kirabika mbafuga temunjagala, Naye mbadde njagala mbaddiza obuyinza bwammwe, mulonde omuntu gwe mwagala. Omuzikiti gwonna ne gugamba, ikhtarnaka ya amira almuminina, twakusiima owange gwe amiru minina, omukulembeze w'obusiraamu. N'agenda mu maaso n'okufuga. Olwaleero okyamusangawa? Olwaleero era muba mwagala omujja abaganze, siina gyendaga, wavaawa? Olwaleero kati imaamu babeera bagenda omujja ku bukulembeze, aleeta poliisi. Poliisi yeyakulonda? Poliisi yeyakulonda? Tuli bubi, tuli bubi. Inna almuttaqina fi jannatin wa uyun. Allah nagamba, akhidhina ma ataahum rabbuhum, bagenda kutwala ebyo Allah byali babawadde. Lwaki? Innahum kanu qabula dhalika muhsinin, abantu abo baali balongoosa. Allah ayagala nnyo abalongoosa. Wala tufsidu fi lardi bada islahiha waduu khaufan wa tamaan inna rahmata llahi qaribun min almuhsinin. Temwonoona mu nsi oluvannyuma lw'okulongooka. Wadiuhu, mubeere nga mumusaba, khaufan, mu kutya, wa tamaan, nga muwankanira jjana. Inna rahmata llahi, mazima okusaasira kwa Allah, qaribun min almuhsinin, kuli kumpi nnyo n'abantu abalongoosa. Kusaasira kwa ebbanga lye tumala nga tulongoosa, era kuno okutujunya abakulembeze kwe batujunya mazambi gaffe. Bwe tulongoosa bwe tuti, Allah ku bintu bibiri atukolerako kimu: omukulembeze okumugonza oba okumubajjirawo. Naye bino byonna bize kozi yeffe abasiraamu. Gwateeka ekyenyi kyo wansi. Bwe tunalongoosa, Katonda ayagala nnyo abalongoosa. Katonda tayonoona mpeera ya muntu alongoosa. Innahum kanu qabula dhalika muhsinin, abantu abo balinga balongoosa. Naye okumanya Mungu yayagala nnyo abantu ba Nabbi Muhammadi, tunuulira bwe yagenda amenya abalongoosa, agenda amenya. Suratu Dhariyat, amenya kanu qalilan min allaili ma yahjaun, balinga bebaka akaseera katono nnyo. Wa bil askhari hum yastaghfirun, ne basituka ekiro mu ttumbi ne beegayirira Allah okubasonyiwa. Salatu llaili. Tulina ebizibu bingi, naye tuli luddawa ku salatu llaili? Saawa 9 ne gutuuka, enkoko nekookolima negamba, ayuha lghafilun, abanga abagayaavu, eyabatonda ali ku ggulu erisooka, anoonya gwagabira tamulaba, musituke mumusabe abawe. Nga twebase, nekookolima emirundi egi. Bwe bagaana, nesirika, neddamu ku ssaawa 11. Nega mwagaanye okusituka ku layiri, subuha ekoze eki? Etuuse. Suratu layiri. Era Nabbi waffe Muhammadi yatugamba nti teri swala nnungi esinga bulungi mu maaso ga Allah ng'ogyeko essalawatu lfardiya nga salatu layiri. Salatu layiri eyo nzibu, abantu bebasenga ozuukuka. Era wulira Nabbi Muhammadi, bw'omuntu bw'oba ozuukusa, Allah abuuza, n'abuuza malayika, ma hamala fulani, abange kiki ekisitudde gundi asituse nga ndaba ebitonde byebase? Nebizimugamba, anta alamu minna, Allah gwe otusinga okumanya. Nazigamba, ikhbiruni walau ala, muntegeeze. N'agamba, gundi asituse, Muhammadi asituse, Haruna asituse, ayina ebizibu, bizinesi ziganye okutambula. N'agamba, bwe ziba ziganye, ŋŋenda kuzitambuza. Kanu qalilan min allaili ma yahjaun, balinga bebaka akaseera katono. Wa bil askhari hum yastaghfirun, ne basuka ekiro mu ttumbi ne beegayirira Allah. Abantu bangi bangi nnyo basanga nga badduka ku nguudo bawone endwadde. Naye ani yagamba, ani yakugamba nti okudduka kuwonya endwadde? Singa kwakyali nga Nabbi Muhammadi eyatuwa bano, mwali basanze n'engoye ze baddukiramu ku makya, ate badduka mu biseera bya swala. Omusanga ku makya asaala adduka, teyasadde, n'omusanga ne ku asiri mbw adduka. Waliwo be nasanga eri enambolewa ne mbagamba, mugenda kufa. Omukazi n'agawulira oli omusajja byatwa, mugenda kufa, okudduka tekulina kikubayamba. Owekitiibwa Nabbi waffe Muhammadi uya bwe yatula Nabbi, alaikum biqiyami llaili, mbalaamira okuyimirira ekiro, fa innahu daabu salihina qabulakum, yali mpisa yaabo ababasookawo abalongoofu olubereberye lwammwe, wa kurbatun ila rabbikum, ebasembeza okumpi eri Allah, wa manhatu ani lithimi, ebaziyiza okwenda, wa matrudatu ddayi ani ljasadi, egoba n'endwadde mu mubiri. Ebyo bigambo bya Nabbi Muhammadi. Innahum kanu qabula dhalika muhsin kanu qalilan min allail, balinga bebaka akaseera katini salatu llaili. Oyagala mwana tomuyina, yimuka. Obwavu bukuluma, yimuka. Nabbi Zakariya yasituka kiro ng'asaba mwana ng'abantu beebase, ali mu mihirabi baitul maqdis, idh nada rabbahu nidaan khafiya, mu kiseera we yakoowolera Allah olukoowolo olw'ekyama. Tayagala famire etegeere nti asaba muki, kuba yali akaddiye, yali akaddiye. Idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi wah qala rabbi inni wahana alazmu min arrasi wastaala arrasi shaiba walam akun biduaika rabbi shaqiya. Ayi Allah, nkaddiye n'omutwe gumaze okulimusa, amagumba tegakyalina maanyi, sikusabangako dduwa n'otanyanukula, naye nkusaba omwana yarisuni wayarisa ali Yakubu, nkusaba omwana anansikira asikire n'abantu ba Yakubu, wajaluhu rabbi radiya, omuteeke mu bantu b'osiima. Wulira Mungu baga fanadatuhu lmalaika, yali ayimiridde ali mu Baitu lmaqdas, malayika nemukowoola jawufu llaili. Fanadahu lmalaika, malayika nemukowoola, anna Allaha yubashiruka biyahya, Allah akusanyusizza n'omwana ayitibwa ani? Yahya, musaddikan bikalima, ng'akakasa ekitabo, ng'akakasa ekigambo kya Isa, wa sayida, ajja kubeera wa kitiibwa, wa husuura, eyeekuuma eri abakyala, wa nabiyan min assalihin, ajja kubeera nabbi omubalongoofu. N'erinnya yali muwa ayimiridde ekiro asaala, ayimiridde kiro asaala jawufu layiri. Allah akbar! Naye twebase. Oli enkoko bwemuleekaanira ekiro agamba, enkoko eyo eyitiridde, tujja gulayo endala, tujja kugisala tugirye, ereekaana nnyo. Allah, salatu layiri. Ani ayagala endwadde? Ani atalina bizibu? Salatu layiri. Ibuni Lqayimu Ljauzi bwe yali ayogera naga nti bino ebintu bina bigoba obwavu. Buli ayagala okubeera nga ogaggawala, kola bino ebintu bina, bino ebintu bina. Ibuni Lqayimu Ljauzi agamba ekisookera ddala al istighfaaru, leeta astaghfirullah fi kulli zamanin wa makani, mu kiseera, mu buli kifo, astaghfirullah. Ovuga mmotoka, astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi. Istighfar, leeta istighfar, astaghfirullah. Ekyo nga kisanyusa Allah n'okyogera. Ate banne, Mungu wa kitiibwa, bw'ogenda ku Nabbi Huudu, naye yagamba abantu be, waya qaumi istaghfiru rabbakum, abanga abantu b'ekibiina kyange, mwegayirire Allah, thumma tuubu ilaihi, oluvannyuma mwenenye mudde gyali, yursili sama alaikum midrara, agenda kubatonyeseza enkuba ey'omuddiriŋŋanwa, wayazidikum quwatan ila quwatikum, ku maanyi ge mulina agenda kubongerako amaanyi amalala, ku baana be mulina agenda kubongerako abaana abalala. Nga muleese eki? Ate baalina amaanyi abantu ba Nabbi Huudu, bebo Katonda beyagoyo naga allati lam yukhlaka mithluha fi lbiladi, abo Allah tagenda baddayo batonda mu nsi. Bayina amaanyi, baali bajeemu, balina ennyumba bbiri, ennyumba ey'obudde oba obutiki, ennyumba ey'ebbugumu. Bwe bwabeeranga obudde obunnyogoga baddanga mwandaki. Omusajja yawookoolanga n'awookoola n'engalo n'ajjamu n'akolamu ebisenge mwe yeebaka ne famire ye, n'azimba ennyumba waggulu. Bwe gwabeeranga omusana ne bavaayo ne badda mu nnyumba waggulu. Oyo yamalanga emyaka 100 nga tatunudde ku mufu. Omala bbanga ki? Oba ntegerekeka? Yamalanga emyaka 100 nga tatunudde ku mufu. Njagala otuule awo oweze ennaku 3 nga tolaba gwe batwala kuziika ku luguudo awo bali. Yamalanga ennaku 100, baayina amaanyi. Omumanyi omu bwe yali abanyonyolako yagaa nti abo be mulaba abo olwaleero aliwo ku mulembe guno, kakaggo koolaba akwata neyesimbagiriza nako, oli ke kaggo kati ke yakwatanga okwejja ennyama mu mannyo. Wakanu yanhituuna aljibaala, baalinga bawookoola nsozi. Naye mumaanyi gebalina babuuza ne Huudu, man huwa ashaddu minna quwa, Huudu bw'otulaba ani atusinga amaanyi? Gwe bw'oba otulabye. N'amugamba bagambe yabatonda yabasinga amaki. Naye okumanya ayina amaanyi, wulira bwe yagamba sakharaha alaihim sab'a layali, yakunta kubo empewo ebiro 7 wa thamaniyata ayami, n'ennaku 8 khusuuma ezigoberegana. Omusajja empewo n'emujja mwandaki, n'emujja wano n'egenda n'emukuba egundi wano wafumba walagi wano woyita akawookawo awo gundi ewandako, n'emujja wano n'emukuba emusita n'emujja wansi n'emutwala waggulu, ogenda okudda nga omutwe tekuli. Era bwe yali amaliza yagamba fahal tara lahum min baqiya, kwabo abaali beeyita ab'amaanyi walabawo eyasigalawo? Istigfaru zireete. Ne Nabbi Swalehe yagamba nga abantu muleete istigfaru, naye gwe n'omala okusaala totuulako wosaalidde, ebizibu ogamba nti bizibu, ebizibu onoobimalayo. N'agamba ekyokubiri aswadaka, yitiriza nnyo okusaddaaka. Nabbi waffe Muhammadi yagamba nti omuntu asaddaaka tayavuwala. Ebigambo bya Nabbi, asaddaaka tayavuwala. Buli lwosaddaaka, buli lwogaana okusaddaaka, manya oyita bwavu. Nabbi Musa lumu Allah yamugamba nti omuddu oyo gwolaba atambula naye abuzaayo omwaka gumu afe, era essaawa yonna ajja gyendi. Nabbi Musa n'atunuulira omuddu, naye nga ye amanyi omwaka gwagenda okukola ki? Okufa. Bwe kyatuuka omwaka ne gugwako, n'akwata ogwokubiri ne gugwako, n'abuuza Omutonzi, ya Rabbi, omuddu oli gwewagamba okutta ate ng'atambula butambuzi? N'agamba omuddu oyo gw'olaba nali ŋŋenda kumutta, naye alina ebitonde byange byagasa, n'olwekyo bye mmuggyawo ebitonde byange bifiirwa. Omuddu n'asigalawo. Ng'olowooza Katonda okuwangaza Firawuna emyaka 1000 nga talwadde musujja, tamize ku panado, lwaki geeti yagiggulanga abantu ne balya emmere, ne bamala okulya n'abawa ssente ne bagenda, Katonda n'amuwa obulamu? Naye oyina ssente, mu muzikiti gw'olimu tebakubiramu mulanga, ogamba tuli bulungi. Oli bulungi ki? Olunaku ne luyita nga tosaddaase nako, nga togabye nako. Owekitiibwa Nabbi waffe Muhammad yagamba Maadhi bun Jabali, namuga awala adullukum ala abwabi lkhairi, nkulagirireyo ku miryango gy'obulungi? N'agamba bala ya Rasulallah. N'amugamba assaumu junna, okusiibanga bimaana wikayatun ani lmaasi, ekuziyiza okwenda. Wasadaka tutfiu lkhatia, ne saddaaka ezikiza amazambi, kama yutfiu lmau nnaari, nga bwolaba amazzi bekazikiza omuki. Wa salatu rajuli fi jawfi llaili, N'esswala y'omusajja zasadde mu ttumbi, mu ttumbi, n'agamba tatajafa junubuhum anil madaji. Osigala otya mu buliri? Al istighfaru, assadaqa, kathratu salawatu nawafil, okuyitiriza esswala eza sunna, sunna bada sunna, okuyitiriza ozisaala. Abaddu ba Allah balungi, okuyitiriza okuzisaala sunna bada sunna, sunna nosaala kabuliya, nosaala baadiya. Abantu abasinga obungi tebabitwala nga kikulu. Abaddu ba Allah balungi tebabitwala nga kikulu, naye mbagamba bintu bikulu. Abaddu ba Allah balungi, n'agamba ekisembayo qiyamu layili, okuyimirira ekiro. Nakijogedde nam, twagambye ekisooka kyabadde ki? Istigifaaru. Ekyokubiri sadaka, ekyokusatu hmm? Kasratu salatu nawafira, ekyokuna qiyamu layili. Ebintu ebyo byeyatugamba, oyagala okuwona obwavu, yimirira ekiro, egoba n'endwadde mu mubiri. Ebbanga lyomala nga oyimiridde ekiro, Katonda akutegeeza bamuhsinina. Ebintu bya muhsinina tebiyita bya muzannyo. Kanu kalila min allayili ma yahya, balinga bebaka ekiseera kitono. Wa bil askhari hum yastaghfirun, ne basituka ekiro mu ttumi ne beegayira Allah. Shafi agamba bwe twawezanga emyaka 40 twagendanga Eshami okusuubula, naye bwe gyaweranga 40 ebyobusuubuzi twabyeteekangako kitono nnyo, ebiseera ebisinga twabimalanga wano. N'agamba nti bwe bwatuukanga ekiro mu ttumbi, tawa firashahum, bazinganga obuliri bwabwe, yastaghfiruuna Allaha ma madha, beegayirira Allah bye bamusobezza nga bakyali bavubuka. Omumanyi omu n'agamba nti bwe twawezanga emyaka 45, eduniya twagyekubirangako kitono, ebiseera ebisinga twabimalanga wano nga tuleeta istighfaaru, tuleeta tasbihi, okwebaza Allah okutukuumira ebiyungo byaffe, kuba mulimu abazaalibwa n'amagulu abiri ng'alina kugulu kutya, waliwo abazaalibwa n'emikono ebiri ng'alina mukono gutya, alina amaaso, alina eriiso limu. Twebaza Katonda. Olwaleero osanga omusajja omukulu nga ye tabirinako, tomubuulira ebyo. Ate kati omulembe Katonda agukyusiza, olwaliro bashababu bebabeera mu mizikiti, babeera mu mizikiti. Kati abasajja botukyabalaba mu mizikiti, ate dda be baalinga babeeramu. Katulabe bavubuka be bajjumbize. Waliwo omuzikiti awo gwe nabeerako ng'abazeeyi kye beekola ku bintu by'ekisiibo, ate abavubuka be babatangira, banne bino ebintu bye mutwala bintu by'abasiibi, lwaki mubitwala? Omusajja yaliwo n'aga nti bannange ensi ekyuse, bano abavubuka be bandibadde babba ebintu, naye raba abazeeyi be babibba kati. Ate Allah akbar! Kanu qalilan min allayli ma wa bil askhari hum yastaghfirun, wa fi amwalihim haqqun lissaili wal mahrumi. N'emmaali zaabwe balinamu ekivunaano ekyo kye bamanyi eri abo ababa basabe n'eri abo abammibwa okuva eri Allah ow'ekitiibwa. N'amanyi olunaku olw'ejjuma nga luno siyinza kujja butasaddaaka, n'amanya nti emmaali yiino etuuse, kantoolemu zaka. Naye bameka abatatoola? Mwe mulowooza abantu singa baali batoola zaka, obusiraamu bwandibadde butya? Mu Kampala waliwo haaji omu, omwezi akuŋŋaanya mu mayumba ge miliyoni 300 mwaka, okuŋŋaanya ssente emyumba ze akuŋŋaanya omwezi miliyoni 300. Bagenda omubala, baseeka bamubala kawumbi, n'abagamba sente nga nnyingi. N'abeerako ewa seeka gye yagenda, n'amugamba, "Seeka, bali bambaze sente nnyingi, mbadde mbagamba kampeeko ekitundu, endala nziguleko ettaka, endala nzimbeko omuzikiti." N'agamba, "Bagambye ze bagambye z'oba otoola zaka, tezimba muzikiti." Yavaayo nga talina maanyi. Omulala ne babubala miliyoni 70, n'agamba, "Naye ezo sente muzitwala wa?" Yakwatako 20,000 n'agawa seeka eyajja, naga, "Ogira ogenda onywamu soda, ojja kudda tubale." Ne guno gwakataddanga. Wafi amwalihim haqqun lissaili walmahrum, ne mu mmaali zaabwe bamanyiimu ekivunaano ekimanyiddwa eri abo ababa basabye n'eri abammibwa okuva eri Allah ow'ekitiibwa. Bw'omanyanga ssente yo n'omanya ssente azimpa ya Allah. Obuzibu bwe tulina, tumanyi nti ssente tuzifuna ku magezi gaffe, tuzifuna ku maanyi gaffe. Ssente gwe bameka abanafu nga be baliisa ab'amaanyi? Bameka abanafu abakozesa ab'amaanyi? N'amugamba, ensawo yange bagijja ebulopa, genda ogindete wali ebijanjaalo. N'agiteeka ku kibegabega, n'agikuba ku dduuka, n'amuwa nusu 1000, naye nga ye tasobola kugisitula. Sente, sente. Abaswahaba ba Nabbi Muhammadi abo bonna Mungu bwe yawa ejjana baali basaale mu kugaba. Nojja n'osaala ejjuma, sente ozirina, tulwokuba tebagambye kugaba. Kale toweereddeeyo n'abantu be waziika ng'okaaba, maama ne taata waziika ng'okaaba, maama wamuziika okaaba, n'olwokutaano ne lutuuka. Bino mbibabuulira, bye mukolera abafuna mwe bagenda bibakolera. Bw'oba omaze okusaala n'oboogerako, waliwo abagenda okukwogerako. Bw'oba osuddeyo gwa naggamba, nawe bagenda kusulayo gwa naggamba. Okimanyi nti waliyo abali wansi eyo nga bakamala mu ntaana emyaka 20, teriyo aboogerako, bamulowoozaako ku mazambi ge yakola. N'agamba, ojjukira gundi bwe yali agenda okwebaka ku kisolo, yali aleese, yaleeta eddaala, abantu ne bajja n'adduka, yafa. Ebyo bye babajjukirako, ebyo bye babajjukirako. Bali eyo, abalala tebajjukirwa, ate abalala bali eyo. Gwe okimanyi nti waliyo abakubwa emigga enkya n'eggulo, bazaala abaana batawaanya kyalo. Abange, gundi wuuyazze, muyingize engoye wadde embisi nebbaafu muziyingize. Ani azze bannange? Alazeewo, agenze ku dduuka kugula sigala. Iye, omusajja tuzaalira omwana oyo banna banna. Byabba ebugembe abitwala Iganga, ate babbye Iganga abireeta Bugembe. N'agamba, esaati togyambalanga ng'ogenda Eyiganga. Ate wali abali eyo abeegolodde, beegolodde, balinda Allah abajjeyo bayingire ejjana. Baleka abaana, buli abalaba abasabira. Ate waliwo bye boogerako nga bafa dda. Owaayo, oli luddawa? Ndi wano Kireka, jangu tusinkane wane wa Haji Nasibu ku muzikiti. Gwe boogerako yakola ki? Owaayo, oli luddawa? Ndi wano Kampala Road, jangu tusigale wane wa Haji Kasule ewandegeya ku muzikiti. Bali batya? Bali batya? Sente, sente ozirina, Mungu azikuwadde, naye n'okugaba kwogamba anedda. Ate njagala okukutegeeza, buli lw'obeera n'ensimbi, Mungu akuleetera omwetaavu n'ayita ku bantu n'ajja gy'oli, naye ng'ozirina. Aga, nina ekizibu wekiti, mbadde nsaba onnyambe. Omutonzi n'akutunuulira, naye gwe olina ekizibu ky'olina kya miliyoni 3, n'agamba, omuddu wange wuuyazze, musumulule nange nkusumulule. Wuuyazze, musumulule nange nkusumulule. N'omugamba, sirinaawo munnange, olidde olulala. Imaani bwejja nega, eh, ani omuntu ono mummye ssente, oba alazeewa? Ogenda omunoonya nga takyakola ki, takyalabika. Musaddaakire ku bantu baffe ssente, era olunaku lwejjuma bwe lutuuka, wangayo ssente, ogambe zino zange, zino za gundi, zino za taata, zino za gundi. Mungu agenda kukuleetera abantu. Ate buli lw'oboogerako ofuna abakwogerako. Bw'osirika nabo bagenda kusirika. Kama tudiinu tudaanu, bwokola bw'osasulwa. Mungu bwakusasula n'oyimirira ekiro n'osaala n'omaliriza n'oboogerako, Mungu alina bagenda okukuleetera. Bw'osirika, alhamdulillah, bw'obasaddaakira, waliwo abagenda okukusaddaaka. Ate bw'osaddaaka gyali amanya, o oh, Soweedi ansaddaakiddeyo, emikono giri eno takyasobola. Soweedi ansaddaakiddeyo, ali eyo amanya n'omwogera, o oh, Soweedi anjogeddeko. Owekitiibwa Nabbi waffe Muhammadi yagamba, gino emyoyo gyaffe gyabakkiriza ginyumya nga bwe tunyumya. Okuggyako egy'abakufaaru, bo babonerezebwa tebalina biseera binyumya. Era omwoyo bwe gujja nga mupya, badduka mangu ne bajja ne bagwaniriza, owayi tusanyusa okukulaba, olese bali batya? Bali eyo balese batawaana na duniya. Bagamba ki nti ate balina bajja buzi bali awo bagirira ku nsi, batawaana na nsi, balowooza tebagiveeko. Olese ani afuga? Ndese Museveni yafuga. Eh, nange gwe naleka afuga. Malayika nezibaga abayi mumulinde awummulemu, agenda banyumiza, mumulinde. N'ababuuza nabaga abayi gundi aluwa tannatuuka, yeyansooka okujja. Abamanyi bagamba omwoyo gwe gwakwatibwa abanjibwa, era baleeta ekyafaayo kino kuwa ekitiibwa nabbi waffe Muhammadi. Nabbi alina omuntu gwe baali bagenda okusaalira, nga nabbi yali takusaalira muntu gwe babanja. Abaayi mujje mukulemberemu musalire muganda wammwe. Sahaba n'agamba, ya Rasulallah, ngenda zisasula. Onoosasula nti muterere tusaale. Ne basaalira ne bamaliriza ne baziika. Ne wayitawo akabanga, nabbi amubuuza, wasasula? Namugamba, sinnaba ya Rasulallah. Nabbi yasirika. Lwe yasasula, lwe yajja mu maaso ga nabbi Muhammadi, namugamba, ya Rasulallah, nasasudde. Namugamba, lwe wasasudde omwoyo gwa muganda wo lwe gwateereddwa, lwe gwateereddwa. Abaddu ba Allah balungi, tukolere abafu baffe, tubasabireko, oboogereko, osaddake ku saddaka ng'osaddaaka ku lulwe, oliise ku mmere nti ekijjulo kino kyembatiisiza nkibaliisizza ku lwagundi, nsaba Mungu amuwa empeera gy'ali, yensonga lwaki mbayisa emmere eno gye mulya. Naye n'obeerawo olina ssente, sente tozitoola nako, tosaddaaka nako, sente ozirina. Bameka abali wansi abeebase, bali eyo beebase, Mungu abalaga ebintu byonna, bagaye takyasobola, emikono giri eno, gwokyalina chance ekwata mu nsawo. Wafi amwalihim, ne mu mmaali zaabwe, haqqu lisaili walma, bamanyimu ekivunaano eri abo ababasabye n'eri abammibwa. Yatubuulira enkomerero y'omusajja eyagaana okutoola zaka mu mmaali eyali Ssaabakodo, n'erinnya n'alireeta. Gwe omuntu wa nabbi Muhammadi n'osoma mu Qur'an ey'ekitiibwa erinnya lye. Allah tayagala kuhasanguza muntu. Buli gwolaba gwe yasanguza yatuuka wala. Bafirauna, Bahaman, Baqarun, abo ba Abulahabi abo, ate waliwo baatayogerako nga wano gwe yaba dharni waman khalaktu wahida, mundekere n'oyo gwe neetondera obwomu, wajaaltu lahu maalan mamduuda, ne mmuwa ensimbi entoko, wabanina shuhudu, ne mmuwa n'abaana. Oyo ayogera ku Walidu bun Mugira. Wamahattu lahu tamuhiida, ne mmutegekera. Katonda yayogera, ne mmutegekera olutegekera. Omumanyi yagamba nti olwali tubuuza omuntu gwe bategekedde taliiwo mu nsi muno, kuba Walidu bun Mugira yalina sente. Bwewajjanga olina obwetaavu ku sente, yasitukanga akime sente, ate nga nyingi, yazijjanga awo waatudde, ezimu nga zirina mu nsawo. Naye oyo erinnya teyalireeta, ye ono n'alireeta. Mungu okwesanguza omuntu, Mungu aba yatuuka wala. Ate abamanyi baga nti ate Allah bw'aba yamwogerako mu kumutya, aba yatuuka wala. Katonda yayogera ku Lukumaani, yali atya okwawula Katonda? Katonda yayogera ku Zaidi mu baswaba ba nabbi bonna, Allah yayogera ku muntu ogwo erinnya nali Zaid bun Haritha gwe yayogera mu Qur'an. Oh. Mu bannabbi bonna, mu baswaba ba nabbi Muhammad, n'ayogera ku Lukuman, yali ayawula atya ku Allah? Kati bano Mungu beyesanguza bano amannya erinnya n'alireeta. Gwe ali ku mulembe gwa nabbi Muhammadi n'osoma erinnya n'otegeera nti yali Karuunu ng'alina ssente ezitalina alina, n'agaana okutoola zaka mu mmaali. Lumu nabbi Musa yasaba enkuba okutonnya, Allah n'amugamba enkuba n'egaana, n'amugamba kuŋŋaanya abaddu mugende mu lusenyi munsabe. N'abakuŋŋaanya Abayisirayiri ne batandika okukaaba basaba Allah, enkuba n'egaana. N'agamba, ya Rabbi, enkuba egaanye. N'agamba enkuba naligitonyeseza, naye mulimu omuddu mumwe omusajja omukulu agaanye okwenenya, agenda mu maaso nakunjooga. Musa n'adda mu Bayisirayiri n'abagamba, bannange muffe mulimu omusajja omukulu, tukwegayiridde weenenye, enkuba etonnye. Omusajja neyeenenya, Allah n'atonyesa enkuba. Musa n'agamba, ya Rabbi, mbadde nkusaba omumbuulire. N'amugamba, omwagaza ki? Omuddu wange yeenenyezza. Naye ono Allah yamuleeta naga, inna Karuna kana min qaumi Musa, Karunu yali mu bantu ba Musa, fabaga alaihim, n'agaana okutoola zaka mu maali, sente yazigaana okuzitoolamu ng'alowooza bamubba bubbi ng'owaleero bwaliwo. Naga wa atainahu min alkunuzu, twamuwa ebyobugagga. Byabugagga ki musiraamu wonani alina ebyobugagga bya Karunu? Katonda kyaba ayogeddeko ye origino. Wallahi nkulayirira, okuva emashariki paka nemagari, Katonda takyalina gwayogera mu Qur'ani nti alina sente. Bano baavu. Wa atainahu min alkunuz, twamuwa ebyobugagga. Okumanya Mungu wa kitiibwa, alina amagezi, Allah ali waggulu waffe, teyakubuulira muwendo gwa ssente Karunu zaalina, yakubuulira bikozesebwa. Alina amagezi, oddemu ogambe eh. N'agamba, ma inna mafatiahu, naye nno ebisumuluzo ebyali biggula amawanika ge, latanuu bilusbati ulil quwa, byali bizitowererwa abasajja bannannyini maanyi. Olwaliro bannannyini maanyi weebali nga tebabisobola, babisitula ebifuba ne bibamenyeka. Karunu n'abagamba, mubiveeko. Ne batandika kubiteeka ku nsolo. Tabali agamba ensolo zaali 60 ezireeta ebisumuluzo bya Karunu okubijja bijje ku sitoowa. Abakozi ne batandika okubijja ku, batandika okugula omuli zaabu, omuli feeza. Nabuuza bannakampala, ani ayina ebisumuluzo nga babireeta ku wirubalo oba kale nga babireeta mu buutu y'emmotoka? Yabula. Kati wulaba, idh qala lahu kamu, abantu ne bamugamba, la tafra, Karunu leka kwewulira, leka kwemanya, inna Allaha la yuhibu lfarihin, Allah tayagala bantu bemanya. Lwaki weemanya Karunu? Bw'ofunanga sente n'otemanya, weebaze Katonda. Sente nzibu, sente ekyusa mu ntunula, ekyusa mu ntambula, ekyusa mu ndabika, ekyusa muki, mu neeyisa, njogere kindeke kisente. Kati waliwo ayinza okufuna sente nga tasobola kwogera, olowooza nti mulwadde, oba waayo goni mulwadde, nti alabika alina sente. Kati ate lwaba nga talina, ne bamanya awo kumulaba asirise, kati zirabika teziriimu. Ate nkubiriza omwoyo gwange n'ogwo, weewale okumanya abakyala nti okumanya nti olina ssente, oba mulimu bye bamanya. N'agamba, taata gundi bw'ajja n'alya emmere n'agimala, omanya nti talina, bw'atalya manya nti alina, kuba bw'aba azirina tatawaana na kulya mmere, era bw'aba akomyewo agenda yeebaka bwebasi. Abakyala abo Mungu abasaasire. Taata Kamaadi, taata Kamaadi, emmere tugitadde, sigenda kulya bannange, nnina ebizibu. Ebizibu byalina bya ssente. Taata Kamaadi tonaabe, agenda kumuyamba ajja anaabe, agenda n'empale ye mu kiyigo okuteeka sabbuuni, amugjamu mangu alabe waatadde empale tebagikwatamu. Ate okumanya obukodo bwagenda wala, ne bwamala okunaaba agizingako bulungi. Bw'aba yeebaka tatera kusemba ku kisenge, naye agenda kusembayo engeri gy'ataddeyo empale ye eri. Allah, obukodo bubi nnyo, obwo bwonna bukodo bukodo, toyagala kugaba. Ate bw'ofuna ssente ne bakutegeera, aga waayo gundi ng'agize siraaji okugulu kulwadde, nti alina ssente, ssente ze zimukola bwe zityo. Allah, waliwo nno eyafuna ssente, Mungu yamuwa ssente n'agula ebokisi ya Rwenzori, bino ebicupa ebinene. Abatuuze ne bamugamba, ogenda kukola? N'abagamba, ngenda kwozesa mmotoka yange. Nabamugamba, amazzi gatube tuganywe, tugende tuleete. N'agaago tegayinza kwoza mmotoka, gajja kugiddugaza. Abatuuze ne bamutunuulira, naye okumanya Mungu wa buyinza, yeyavuwala olwaleero n'olukumi asaba lusabe. Mutunuulire abantu. Mungu bw'akuwa ssente n'osigala ng'olina, naye ng'abantu, ekyo kyebaze. Tekifunwa sente n'obeera nazo n'omanya ekivunaano kyakyo, n'omanya b'oyamba n'obawa. Bano bemulaba bano abajja ne bakusaba nga bakulaba olina, abo babeera basindike Allah nga yabasindise bazze. Tolowooza nti beerese, bayise ku maduuka bonna ne bajja ne basibira wo. Golowooza gali ge bayiseeko tebagalaba? N'ayita ku bantu n'abayitako n'ajja w'oli. Wafi amwalihim haqu lisaili walmahrum, ne mu mmaali zaabwe bamanyimu eri abo abammibwa, eri abo ababasabye n'eri abo abammibwa n'ebivunaano. N'amanya nti zaka etuuse, omwaka gutuuse kutoolamu. Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli lquwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah, abantu ne bamugamba teweewulira, inna allaha la yuhibu lfar, Allah tayagala beewulira. Awo wembakubiriza ne mbagamba twagale nnyo Nabbi Muhammadi. Allah bamukuba amayinja n'atava ku bantu, ne bamugoba gy'azaalwa n'asigala ku mulamwa. Allah n'amuyita n'atuuka mu State House ye ne boogeraganya naye n'omutonzi, n'atuuka ne Jibuliru waatatuukanga ne boogera naye, n'awulira eddoboozi ly'omutonzi, kaifa sautu Rahman, eddoboozi lya Mungu lyali litya? Eddoboozi lye. Ono Musa yali ku nsi, yali ava wa Shuaibu, Shuaibu amusibiridde amusibiridde embuzi, amuwadde omukyala, omukyala yazaalira na mu kkubo nga baddayo e Misiri, ng'empewo nnyingi ate eggulu libwatuka, n'alengera omuliro n'agamba kaŋŋende ku muliro guli mubeere wano ndeetewo ekisiiki oba nfune abantu, kuba obudde bwali bukutte gye bava tebalabayo ne bagenda tebakola ki. Musa Musa agenda okutuuka ali wasuubira omuliro nga waliwo maloboozi malala. Musa gwayogera naye tamulaba, naye n'amweyanjo namugamba, Musa gwoyogera, innani ana Allah, gwoyogera naye yaani? Musa yagamba ebiyungo byange byasumulukuka, buli kayungo konna we kali. Musa n'amanya ayogera na mutonzi. Obulamu bwe bwali butya? Yali mu lusenyi. Oyo muleke, naye tunuulira Nabbi Muhammadi, yatuuka ne Jibuliru waatatuukanga, ate tagenda kutuuka. Oyo omutwalo otya? Oyo omutwalo otya? Eyayogera n'abantu betulowooza nti bafu, n'abasaaza neera akabbiri mu Masjidi Akswa, Baitul Maqdas, n'amala obbasaaza n'abasanga waggulu bamwaniriza, marhaban binnabiyi salih, tusanyusa okukulaba nabbi omulongoofu, Katonda ng'akuwadde ekyengera gwe Muhammadi, twali tetukumanyi naye nga tukuwulira buwulizi, Katonda ng'akuwadde ekyengera okukuleetako eno ng'oli mulamu, ng'akuwadde ekyengera Muhammadi. Naye n'atuuka mu State House y'omutonzi n'ayogera ne Allah. Allah fakana qaba kausaini au ad, yali kumpi naye, kumpi naye nga bwolaba omutego gwa kasaale, boogeraganya naye teyamukola ki? Teyamulaba. Era basaba bamubuuza, ya Rasulallah, hal raaita Allah, walabye ku Allah? N'abagamba, la raaitu nuura, nalabye ekitangaala. Era ekikulu nnyo mujja n'ekyengera ky'omujja n'ekisinga kulaba kwani? Tusaba Allah atwe tumulabe. Addu ba Allah balo nabbi n'ava eyo ne boogeraganya naye n'amugamba ebyo. Nabbi yatuuka noganaga n'ayogera bigambo kino omutonzi, biki bye naayogera naye? Ebigambo ne bimujjira byanayogera ne Allah. Yasooka gamba attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibaatu. Allah n'agamba, o omuddu wange antenze. Naye n'amuddamu n'amugamba, assalaamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abamanyi babuuza, nabbi yali atya ebyo Katonda bye yamugamba? Kuba afuga emirembe yani? Assalaamu alaika, emirembe gibeere, akyogera yagigaba. Emirembe gye gyali gitya? Emirembe gye olowooza omuyitanga bana baga nti naleeta emirembe, bw'oba wagireeta gizzeeyo gye wagijja. Gwe tulaba oba omaze okusaala wano bw'ogamba Allahumma anta wa minka, oyagala ki? Oyagala ki? Katonda yam assalaamu alaika, emirembe gibeere ku ggwe. Akimugamba yennyini mirembe, ne mu mannya ge amalungi alinamu erinnya assalaamu, ow'emiki. Oba muntegeera? Amugamba yennyini mirembe. Era abamanyi kyova olaba nga babuuza baga kaifa kaana hayatu rasul, obulamu bwa nabbi bwali butya ng'ayogera n'omutonzi? Yali atya obulamu bwe? Oli naaga nti kyali kyetaagisa omugamba nti siwulira, kuba awuliza yaani? Assalaamu alaika ayuha. Ekyo nno kitiibwa. Teyamuyita owange gwe Muhammadi, naye ayuha nabiyu. Bannange, Allah ayagala Nabbi Muhammadi, ate naawa n'ebitonde okumwagala. Teyamuyitako Muhammadi, ate nga yali alimanyi. Era bw'osoma ne Qur'ani yonna, talina weyogera Muhammadi nga linnya lyereere, wabula Muhammadun Rasulullah, Muhammadi mubaka waani? Gwe tulaba abawarabu abajja ne babeera ku nnyumba y'emabega ya Muhammadi, Allah n'anyiiga, mumuyitanga akati k'oluggi, mumumanyi oyo? Inna alladhina yunadunaka min warai lhujurat, Muhammadi, abo abakoola nga bali emabega w'ebisenge byo, aktharuhum la yaqilu, abasinga obungi tebategeera, tebalina magezi. Bakutiriza batya kuyita Muhammadi? Naye Allah, ayuha nabiyu, owange gwe Nabbi Muhammadi, wa rahmatullahi, n'okusaasira kwa Allah, wa barakatuhu, n'emikisa gye. Ebyo byonna byali ku Nabbi Muhammadi, emirembe, okusaasira, emikisa. Kwogere kikuleke ki? Entuuyo ze, enviiri ze, amalusu ge, omusaayi gwe, enjala ze, engoye ze, byonna byali, njogere kindeke ki, byali bya mikisa byonna. Kati oyo gwe weepankirako oyo? Abaddu ba Allah balungi, awo wenja okukoma, sigenda kwongerako ebirala, tugenda kubyongerako olulala Mungu bw'aliba ayagadde. Mundeke, saagala kuvuga mmotoka kiro, munsonyiwe. Baddu ba Allah balungi, nange nvugeko ntuukeko emisana, obudde nga bukyali eka. Naye mbeebaza okubeera kuwa ne mutuula kuwa ne muwuliza ebigambo bya Katonda. Nsaba Katonda atumalire ebizibu byaffe. Ebiseera bye tutudde wano, bye tumazeewo, n'essaawa ze tumazeewo, tusaba Allah azitusasulemu bulungi. Ayi Allah, abaddu bo bano batudde, balina ebizibu, ate ebizibu byanjawulo. Buli muntu alina bizibu bye, naye ate gwe omala ebizibu. Allah, tusaba otumalire ebizibu byaffe. Ayi Allah, tukusaba otuwa obulamu obulungi, otukingiriza endwadde enkambwe.